alina oba atunda property eno afunemu ssente ze yeyongerenga ebintu biganye. Mwetemulaba ku social media bobulango obutunda amayumba ku social media TV, TikTok, Facebook, abantu batunda bintu byokubanga economy eganye. Lwaki economy eganye? Due to bad leadership ne economy enfu. N'amateeko kubanga tegakola. Kati ensi ezisinga obungi gwe bodduka wamwe n'ojja mu nsi ezo balabanga gwona wazobba malako ebyokulya oba ebyokubeera naye bagenda kukucunya. Kati waliwo embeera egenda mu maaso mu ggwanga lya South Africa, ate si mu South Africa wokka. Bwe nadde mpita ku mitimbagano nga ndaba mu ggwanga lya Bungereza, mu kitundu ekimu ekikola eggwanga lya Bungereza oba ekikola obwakabaka Bungereza, nga bannansi balumbye ekifo ewakuŋŋaanyizibwa abagwira abanoonyiboobubudamu. Tikwaddeko omusajja omu eyagadde oba eyagezezzaako okugezaako okwagala omuwala ku kyalo okwo, naye ndowooza kyadde kyekwasa kuba bulijjo bakinoonyerezo kikola. Era baga nti badde ewaabwe, those economic migrants badde ewaabwe. Olutalo lw'amaanyi lwalese n'amagye okubeera ku poliisi. Si gwe gusoose okubeerawo. Ne mu Amerika gye kiri. Ne Canada beekalakaasa. Buli wamu ne mu Europe beekalakaasa. Kati lwaki mubeera mu mbeera eyo? Kubanga waffe wafu. Kyetulwanira ffenna tudde waffe. Uganda can accommodate us all. But the problem due to bad leadership, corruption, insecurity, nga babikola bennyini benyi bakimanyi bulungi nnyo. The moment bava mu buyinza, Uganda egenda terera tebaswaze nnyo. Kati ngenda baza nyina video zino bbiri ze zigenda okuwa ekifaananyi lwaki olina okulwanira eggwanga lyo. Video esooka zonna zibeesinga mu South Africa. Tulina bannayuganda bali mu South Africa ndowooza bawera n'emitwalo 2 ebiri ndowooza bayinza okuba bawera ebiri beewo omutwalo bangi nnyo gye bali bagenda okunoonya ekigula Magala Eddiba. Wabula munnansi omu South Africa ataamye takyayagala mugwira yenna kabiri muddugavu munne kufuna kintu kyonna wadde obujjajja mu ggwanga lya South Africa. Babagoba bubi nnyo, batandise n'okukuba enkuŋŋaana. Kano ke kasooka kawulirize bulungi nnyo. Wano ali Johannesburg. Eyo girabye kankuwa ey'okubiri. Go back and fix your own country. Go and face your own government. South African public hospitals and clinics are for South Africans and nobody else. We also have our own problems. We need to fix it in South Africa. We are currently at the Hillbrow Clinic to enforce Section 17 of the Immigration Act. Under Immigration Act 13 of 2002, Section 17, that reads, if you are a foreign national, you need to produce a medical permit and go utilize a private hospital. We came here on Friday. We found there's a lot of people in big numbers that were here to seek medical attention. And I can tell you now, 70% of the people that were here were all illegal immigrants. That shows that South Africa is the backbone of African healthcare systems, and it's not right that we are taking care of the whole of Africa. We removed 90 pregnant women there by the maternity ward. Only 4 were South Africans and the 90 were non-citizens. So that tells you on its own, country our healthcare workers are abusive.
No permit here. No permit, no entry. Permit, no entry. As it is in South Africa, we've got a budget problem right now. Our parliament is sitting on budget 3.0 and is not yet approved. So how can we fund all the medical assistance to all these people, whereas we don't have a budget for the current year as it is? So we feel that this is not right. As the Patriotic Alliance, we will stand our ground, we will fight for our country. Country ya rena ya telwa le melao ya rena. Our healthcare workers are abusive. And we are putting a stop to this. We are saying not with our healthcare workers. And taxpayers' money, in the morning, we found a lot of people here. There were long queues, ridiculously long queues. All those people, all of them wanted to go in and get medical attention. There were a whole lot of women who were here, pregnant women and women with babies. But after we did our screening process, the South Africans were only 4, and when it comes to children, we only had 6 children. This shows that our healthcare system is being overburdened by foreign nationals. South African did sign to accept the refugee people here. There are some countries who didn't accept the refugee to come in their country. But South African did sign, did accept. And then we know, I'm a lawyer by profession. Even I know they get something. Because all government whom have got people in this country, United Nations, is send them to provide money. And then that money being sent to South Africa. We are the people, they are not full. But here's the constitution. What I'm talking about, you guys are not supposed to be seen here. Here it's written. You see that lady? I showed her. Then she decided to leave because I wanted her to leave. Baba. They are illegal for it. Even legal for it. This is for legal people. This is for legal people. So if you are legal, if you are illegal, it's worse. This is for legal people in the Legal. They are legal. yes. Guys, We don't need a okay. You see that energy that you are using now. It would be good if you are using that energy to run here. You know, if you are using that. No, I'm not getting it wrong. But I'm saying what we are. All right. Bwemba netandika statement yange dakika 3 zembagambye. Ndozo kifune kyenkusiigidde. Ne boyogera oluzungu n'olumala lusinga Queen togenda fuuka mu Ngereza. Ne bonoyogera America n'olumala togenda fuuka mu America. Ne bonoyogera Luniga n'olumala togenda fuuka mu America. Ne bonoyogera Dutch togenda kufuuka mu Dutch. Waliwo limiti kwokoma. Nkunyonjera ekigambo kya UN n'ekikutegeeza. Okitegedde bulungi nnyo. Lwaki mbagamba ebintu bino? Abantu abasinga obungi goloza solution ya kudduka mu Uganda genda kutunda kikyogenda ewe. Gyogenda naye ate eriyo ebizibu by'otamanyi. Muganda wange nnumwanye ebbanga lyemmaze wano. Nga akubiriza mbaga nti omwana afiiridde mu nju. N'ogamba kati omwana afiiridde mu nju wano mukitandise mutya. Family ya Uganda eri biki? Era bagenda kukola batya? Atali omu atali babiri. Ate nga si wano wokka. Mu nsi yonna bana Uganda gye bali. Bafa. Naye ng'ekibatta. Depression. Gyasinga obbalya. Kyesabala bayinza okuba nga balwadde. Muntu aso n'ekisinga ebirowoozo. Atula waali ng'ensi emukutte n'atula jadde wakanga muliro n'agamba kati nkoze ntya. Kiva mwana n'afa. Stress n'emukuba n'afa. Nze lwenfuna no message nti mwana afudde nenneekubyamu nti singa mbadde nze. Nenne bwaki abantu bano bafa nga balina ewaabwe. Nenneebuuza abantu bali mu diaspora balesserezaamu 7 mulowooza lunaku ki? Mugenda kudda ddi ewammwe? Gw'oziridde omwana agenda kubeera atya? Era fiki omwana agenda kubeera etya?
nga temukimanyi these guys they are disguising themselves bali mu kintu kye bayita occupation ng'okubatwala ku rights zammwe n'ensi yammwe mutandika okubonaabona n'otulira abasajja bakaddugala aba South Africa bagoba baddugavu bannaabwe mu nsi nti balina rights kufuna medical attention. They are fellow black Africans. Singa badde muzungu kanene they are fellow black African amuga nti you are not supposed to get that services because you don't pay taxes. Nyinzo sanga omuntu owagira Museveni ali bubi nnyo ngali mu diaspora nga tasobola na kulizoninga kintu kino. Muganda ange nnyongera okugamba ekigambo kino kiwuliriza oyinza okuba tonjagala. Mbagala nnyo mwenna abagenda okunoonya ekigula Magala Eddiba. Ne buno bakanjala mbufundikire naawe. Woli si wammwe. Obulamu bwono obukozi bwo bubaliddwa buli ku kalenda oba buli ku nnaku embale oba buli ku myaka emibale. Okimanyi bulungi nnyo mu nsi mwe muli kasitoweza emyaka 7 ekinene nnyo oba off-layer. You are no longer needed in their system. Kubanga system obekuggyemu omusolo ebekumazeemu. What is next? Ogenda kuzaako ki? Mu Uganda osiga oli productive, but abroad you are not productive. Kubanga you've reached 70 nga system oyina okuwandula. That's why nti okola okuva ku makya mpaka ku Monday. Ng'onoonya ssente teziwera. Misolo giringa emisolo. Shift after shift. Munju osula mbwomu. Wagula ne TV tonera budde bulaba TV. Nga n'essimu ojja kusaako message oziddemu zimoto ziddamu. Nga n'obudde obusanirira enviiri tobulina. N'obudde obugola nga tobulina. Naye ng'okola kubeera bulungi. Naye nga gy'osindika ssente wafu. Oyinza okuba wanyiiga nga wali confused somehow somewhere. Muganda nge east or west home is best. Teri musajja alira nsimbi ku nsi bbiri. Olina kulira nsimbi ku nsi emu. Mulekerawo okuyombera ku kitego. Mubbi bwe bagenze okubba tayombera ku kitego. Kola kamanye nga akoza n'owebbwa nti system ejja kukamula ku myaka 7 boli off-layer. Abatamanyi bulunzi bwa nkoko. Enkoko ogirunda ng'ekyali nto n'ebiika bwetuuka ekiseera n'ekamiza egi bayita off-layer. Naawe mu nsi z'abazungu mu system yaabwe. It's a joint uniform system the moment you clock 70 oba tokyayina mugaso. You have either to go in the places where they keep those elder people or you pack off, you go back in your country. Which country wategeka yoki? Kalo yinza okuba wategekayo. But the system which is in that country, can it favor you to stay there? Tosobola kuwininga system ya muzungu. Never. Totulanga kaumbu wakola gato wasobola kuwangula system ya muzungu. Never. They set that system knowing egenda kwata buli omu. Oba munansi oba si munansi. System yabwe eri well set and well organized. Lwakuba ekyenjawulo ekiriwo nti munansi ali exception wanjawulo mukko kuggwa omugwira. Muganda nge tulwane tuddeeka. Tulwane tuddeeka. Tewali walimirembe nga waka. Wadde gy'oli enguudo nnungi eri abaazirwanira okufuuka kye ziri. Wadde gy'oli amalwaliro gyegali eri abaagalwanira okutuuka we gali. Wadde ebyokwerinda gyebiri eri abaabirwanira okutuuka we biri. Wadde amateeka gakola eri abaagalwanira okutuuka we gakola kibugali. Gwe bw'onoogaana okulwanira amateeka bazzukulu bo gye bagenda okukaddiira oba gwe gy'ogenda okukaddiira osuubira naye agenda okugakulwanirira. Kola buli ky'olina ky'okkola. Tulwanire eggwanga eryo ng'eggwanga terinatuuka twegaana. Ndowooza okuggyako nga lubaalewo mufubufu era nga totegeera nga gwe tolitegeererako ddala
ku video yalo n'ebigambo bye nkugambye wandibadde otegeera. Fuba nnyo okulaba okozesa nnyo emyaka gye gy'obuvubuka gikolerera obukadde bwo. Kola buli kimu ky'osobola okukola mu buvubuka bwo. Abaganda tugamba kola ng'omuddu olye ng'omwami ku nkomerero. Sente tekubalirwa munno. Ate teeka sente w'olaba. Abantu mujjaga nti nze sina muntu asobola kunnyamba Uganda. Ebintu byange njala kugamba muganda wange. Tewali mirembe. Buli omu olwa babbi. Omubbi takugaana kukola kintu. Bw'oba afuna disappointment mu bintu bye by'okola, tekitegeeza nti ensi giveeko, no. Buli kimu kigezeeko. Ensonga zaakulemerako. Manya abantu bangi balina disappointment mu financial status zaabwe, abantu baba disappointment. Ne please togezaako n'oga nti banziba bangi kivudde, no. Gezaako. Kubanga enywera yerima. Ebiseera ebisinga bw'ofuna ebizibu biba bukuzuukusa kwetereeza mu mbeera zo z'abuntu. Ate buli kizibu ky'ofuna mu bulamu bwo kiba kyakuwandiikibwako nti kijja kubeerawo. Naye ogenda kivunuka otya, kyekikulu kya byonna. Nakugamba bw'ofunanga ekizibu topaapaalanga, sooka otule wansi. Bw'ofunanga ekizibu kyonna sooka otule wansi, kakkana. Kkiriza nti oli mu kizibu ekyo. Bw'omala okukkiriza nti oli mu kizibu ekyo, tandika okufumba omutwe ekizibu ekyo kivuddemu ntya. Nkiddamu, bw'ofunanga ekizibu topakuka, sooka okakkane mu mutima gwo okkirize nti nfunye ekizibu. Bw'omala okukkiriza nti nfunye ekizibu kati, kozesa obwongo bwo n'omubiri gwo ogende nti ekizibu kino kivuddemu ntya. Ofune engeri gy'ova mu kizibu ekyo. Gwe wekka ng'omuntu ojja kusobola ensi eno. Ne buli ofuna ekizibu n'opaapaala n'obuubuuka, owa omukisa omuntu omulala atokko, owa omukisa omuntu omulala eyina obwetaavu okukozesa embeera yo mw'oli y'okufunamu, oba okitegedde. Embeera embi ekugwako bw'opapa ennyo n'opaapaala ng'osiikinga help, eriyo omuntu agenda okukozesa embeera yo mw'oli embi ate ye akifunemu. So ensonga ezimu zikwata empola, kakkana, weebuulirire ng'omuntu. Kubanga buli muntu ayagala kumanya gundi embeera mw'ali, ambakozesa advantage eyo okubatuusaako ekikyamu oba bba okugaggawalira mu kizibu kyo ky'olina. Ky'ovola nti n'abakozi b'emmundu be tutamanyi kampuni ziri mu nsi ki, buli watinkula olutalo bo kampuni zaabwe ziba zitunda emmundu, n'emmundu ziba zisiika. Ensonga endala gyayogeddeko ya our brothers and sisters abali mu diaspora abagambye nti buli omu yandibadde yeetaaga okuba nga adda ku kaalo, nti naye ensonga nnyingi lwaki omuntu akibalamu Uganda nti wonewona dda ne ssente zenkana ki, ikonomi yaayo si nnungi ate ne leadership mbi nnyo. Agambye nti nabo bayita mu bizibu bingi, eyo gye bawangaalira tebabaagalayo. Naye omuntu yeebuuza kati ndagawa ne Uganda gye nandibadde nzira tewakyali kifo kya kubeeramu. Agambye nti y'ensonga lwaki bavaayo ne balwana kukubirire nti oba oliawo olukeera ku makya ng'embeera eteredde nga tufunye pulezidenti omupya, nti tusuubira nti ebintu bisobola okutereera era nabo abali ku mawanga ne baba nga bakoma wano eno oba oliawo ne bainvestinga mu nsi yaabwe.